Muzayi Beswedi Nsambu Abooluganda kwa banavide mbaso ni mamukoni la kone renju yu kutusa regude kutaka. Bamulanga kweremeza kutaka nnyabwe kuyalika mugobye mugatanda faa. Nsambu ye ya jimenye ne batabanibe. Batabanibu? Era ninano obujulizi obulaga ntibobe bajimenye. Efujo lino libadde ku kyalo Mangaliba ekisanga mu ggombolola ya Nakisunga mu district ye Mukono. Ng'okutwalira amateeka gano mu ngalo kulembeddwa muganda wa Nsambu ayitwa Wilson Sekitto ne batabani be. Batabani ba Nsambu nyumba ya Sekitto. Wewe bamenye nyumba. Enyumba yani ya Sekitto. Ya muganda we ne kati abana ba muganda babikoze ki? Nsambu nga msea chino mfamili ajistude na ajikubi wa sente wechalo. Atakeye zanti Abooluganda lewa mulanze mmele jali maneda. Ila watu nabalangile obunafu kubanga waga na okulima. Na mmele. Neye nyumba je yamenye nze na jezimbi. Ayongede konti abantu bano batu tenebi solo vye omubadde mbizi. Nane vinyonyo mbadde nkoko babise. Ne batu wale mbizi zange. Ne batu wale nkoko zange. Awalumirizo kusoko kusime mele emu nimiro. Echintu echitaganti obusungu webalina buli kumele jalima. Mele bajimba. Mele bajimba. Ere mele. Nama batike njini baga. Ere baga. Ere chamu walirizo kore bintuwe. Mbisi baji tute. Oulide. Emere enonge mulivu bi. Mbisi baji tute. Kibanja. Sachitonga luwa mne batabanibe okona kone enju. Tebata lizaka yomba kona kawade kutakalino. Omulineze bisolo. Polisi yingidde mu nsonga zino era nekwata Sekitto ne batabani be tokoluva nyuma wadde bondi ne bakomawo mu kitundu batuukidde mu kifo bamenye ennyumba nga bali ne polisi nga ne bakasiza polisi nti enju yamenyeddwa yabadde yaabwe ssaako n'ebintu ebyayonooneddwa wadde nga bakira bagira ne bakubaga n'empawa omuntu n'ebintu bwe nsala embuzi yange musango bwe nsala embuzi yange musango Faba polisi, tuli bamebiri mitono, mungo mtono. Na hike kugambie kakatono, ukatua haranga kakulu. Echi chitufu. Sachita alumiza muganda we Nsambu kuba nnyabwe nsonga nezike na nemukoti. Ngano nnyabwe yafamu wakugolu kumruenda chinana Musambu busungwe wa mkwatida. Nagoba Nsambu kutaka. Mungu wetu avuje. Poli ya genda na avu na kuba mama wange. Mama wange na agenda na muwa wavida. Ngate fwembiye mama wafwe. Kakati buamaro kumuwa wavida. Omusango grade 2 magistrate grade 2 na gusala ne gusinga omutabani Laben byabagenyi akola ku nsonga zetake mukono asabye abantu bano bakwatagana ekyo kanga abantu bano baguddwa ko musango ngo kunonyeza kutandise Mathias Sebwato Kavubu ne David Msibe bakusakide guli lino ku lwa Bukedde TV 1